Ensonga ya mutabani wa Bobi Wine amanyiddwa nga Solomon Kampala okubanga amawulire olunaku olwaleero gazuuse nga gavaayo galaga nti omwana ono Kampala agobeddwa ku ssomero wali ku St. Mary's College Kisubi erimanyiddwa nga okusinziira ku Fred Kajubi Lumbuye peji ye avuddeyo n'agamba nti waliwo olukwe lw'okubanga banyiga omwana ono okusobola okubanga bamumiza omusu. Lumbuye n'agamba nti omwana oyo Solomon Kampala bingi ebigenda okubanga byogerwa olw'ensonga nti bagezaako okuteekawo embeera eya diversion n'okuba nti bamulukira olukwe okubaako ekintu ekitali kituufu ekigenda omutuukako. Era mu mbeera eyo Lumbuye n'akakasa bannayuganda nti ebyo ebisaculatinga byonna mulabe birabe mubiyite nako kubanga waliwo olukwe olulukibwa ate okusinziira ku ye alina live gy'agenda okukola n'olunaku olwaleero annyonnyole bulungi eggwanga biki ebigenda maaso mu ggwanga. Era ogenda otunuulira omwana ono bingi ebigenda okubanga bihappeninga olw'ensonga nti taata we Bobi Wine alina akazito kanene nnyo kakoze ku gavumenti essaawa zino eriko. So mu mbeera yonna bagezaako okunoonya ki ekiyinza okumuyimiriza, bagezaako okubanga bakyakinoonya yadde kikyabuze naye ate mwattu batandise okkwata ku bantu be oba abaana be. Era ng'essaawa zino oyinza okugamba nti omwana bamusanze n'enjaga okusinziira ku report esaculatinga naye ng'ate mwattu ebintu bino byonna bipange. Twabiraba wali mu Arua Bobi Wine mu hoteli mwe yali bwe bateekamu emmundu n'ebintu bingi naye ate kyagenda okuzuuka ng'ebintu bino byonna biba bipange. Ne tulaba omu akyamaanyi omu ettorolo eyo bwe baamutega emmundu mu kaveera ka green. Bino byonna babikola naddala abantu abali ku sayidi evuganya gavumenti, so seeri abo bennyini abali ku sayidi ya gavumenti. Bwe kasitoba nga ovuganya balina okuyiya buli kimu basobole okubanga bakwatirako. Naye ng'ate mwattu n'omwana ono Solomon Kampala oyinza okwekanga nga gyegimu ku mizannyo gye batandise okumuzannyisa ogezaako omulemesa emisomo gye n'okugezaako oteekawo erinnya ebbi oba reputation embi eri omwana ono. Osanga omusomesa yabadde akebera yabadde mu lukwe luno ne bagezaako okusettinga ebintu bino kubanga kizibu nnyo okubanga bakukebera ng'ate oyina ne bakusanga n'enjaga mwattu nga oba ogikwesa oba olina engeri gy'ogikwekamu okusinziira ku baana bano ab'amasomero baba bagezi nnyo kizibu nnyo omukwata naye ate ne bajja ne bagisanga kyerenga eri awo ne bakwata nga ekiyenje oyinza okugamba nti wandibaawo olukwe. So mu mbeera eyo ogenda kuba weewulirira ku live ya Lumbuye olunaku olwaleerera tugisubwa ku ssaawa 2 ku peji ye Fred Lumbuye osobole okubanga onnyonnyoka bulungi biki ebigenda maaso eri omwana ono. Era avuddeyo n'agamba nti abasomesa bonna ab'oku Smack St. Mary's College babataginge abazadde nammwe mubeere bulindaala. Era nga nkugamba nti naffe nga bwe tulinda live eno tusoose ne tukuwa update obeere mugumu era otuule okalire likinga commentinga era osubscribinge.